Segirinya afunye diru etwala mukene bweru w'eggwanga n'awaga nti ku luno omwavu wa kufa. Waliwo eyamubalira mu ddiru eno n'amugaa nti mukene bweru ali ku ttunzi naddala singa oba omwongeddeko omutindo era kwe kuddukira mu banka n'afuna looni era ku luno agamba nti ku luno obwavu agenda bugobera ddala olwo n'asobola okuba nga yenogera ku ssente kuba eno ddiru yakumubbulula. Segirinya Yosefu Dolibondo ng'akola mu katale k'ebusegaawo. Segirinya ogerako ebitakwatagana ekintu kikwata mulago n'ekikusukunda n'okubinsa ne kyetugamba nti no. Sunkuka nebisanga wano tukusesa kyokka n'ebinyiiza tebigulayo. Nawe ebinyiiza nebinyiiza nyiize kubanga binyiiza. Ebinyiiza banyiiga n'obunyiiga obunyiiza banyiizi obwekyeto omuzinga gw'obusanga. Ekinyiizo namba 5. Oyina ku kyalo gye watambulidde togendangayo wabula enjala ekuluma onoonya ka restaurant okulya ku mmere naye otuukawo ng'akafo kakyafu kazibu ate kajjudde mujula kwerera. Ekinyiizo namba 4. Teweeteekere oyagala kunoonyako awalala ofunawo nga waliwo bwana buto obukugamba maama agenze wali kulya mmere ate woovudde. Ekinyiizo namba 3. Toyina kyakkola oddayo bakusekerera mbw'obadde weeragaalaga olugezi lw'e Kampala luleeta eri wamwantu olutuleetera. Ekinyiizo namba 2. Osabye emmere bagikuwadde ng'enva mulimu agasowera agakirungu 2 gali muli gakutunuulira. Ekinyiizo namba 1. Omukazi omuyite omugambe enva zompadde zirimu ensowera agamba sole azijjamu agamba lya mmereyo.